Atamatubyo eby'omukyala Faridah Nakazibwe okubanga olunaku olw'eggulo yabadde mu kwebbira. Omukyala ono kigambibwa okuba nti sources ezimu zaalaze nti omukyala ono yakoze omukolo ogw'okukyala olunaku olw'eggulo era nga teri n'omu yagutegeddeko. Kafaananyi kamu ke kaaliikinze okusobola okuba ng'ate waabaddeyo batono nnyo be yayise ate n'abagaana okuba ebifaananyi olw'ensonga buli omu z'atamanyi. Omusajja ye teri eyamulabyeko naye nga kigambibwa okuba nti omukyala ono ye yakoze okukyala okugezaako okulaga naddala abantu abali close ku ye aba obuvunaanyizibwa nti ye nga ye ne Bruno ke tewali kigenda maaso wabula yayagala mukwano gwe. So ye nga ye n'abalaga nti ayina omuntu we yasobodde okuba nga akyala era n'alagira ddala nti ensonga za Bruno ke ye yafuna mutima gwa maama okusobola okuba nga amuyambako ku mwana we amanyiddwa nga Briella era nga Briella akimanyi bulungi Faridah ye maama we era essaawa zino yabeera naye. So bye by'omukyala ono Faridah Nakazibwe yasobodde okukola olw'eggulu omukolo ogw'omububba era maaso mugenda kulaba ebifaananyi ebituufu nga nabyo biriikinze Progen Media.